Uganda. Ab'ekitongole kya Kampala Capital City Authority Katabagwe w'ekigwo be bagudde ku muvubuka abadde yaddira akagaali k'abalema n'akatuulamu ng'alinga gwe baasalako amagulu kyokka nga si mulema. Bamukwatidde mu kikwekweto kye babadde bakola nga bayoola abakalamojja ku nguudo. Yeewozezzaako nti akagaali kano si kake, waliwo omulema nannyiniko ogwatera okuvuga kyokka ng'olwaleero bw'atazze ye n'asalawo amukiikirira akatuulemu. Okikoledde ebbanga ki? Sikabeera kakagaali. Lwaki leero okabaddeko? Bulijjo gwe tusindika tazze. N'osalawo gw'ofuuke omulema? Abaana basoba mu 30 be bakwatiddwa mu kikwekweto kino nga bamaama baabwe bakoze katemba nga bamu baagadde n'okwesuula mu mmotoka nga tebaagala etwali baana baabwe. Abaana bayooleddwa ku nguudo ez'enjawulo okuli olwa Jinja Road, Kampala Road, Namirembe Road ne Kyaggwe Road. Oluvannyuma abaana baleeteddwa ku City Hall nga bwe bakaaba era nga bazadde baabwe bazze okulaba gye batutte abaana baabwe. Omwogezi w'ekitongole kya KCCA Peter Kaujo anyonyodde bw'ati ku nsonga eno. Tuyina abaana nga 7-8 be tukutte ate ne bamama tuyina n'abakyala abalala abakulu abadde babalabirira ku makubo nabo tukutteyo nga 6. Bano abakyala abakulu bagenda tutwalibwa mu kkooti lunaku lw'enkya ate abaana batwalibwe kampiringisa. Mu ngeri y'emu, abasawo ba KCCA bazinzeeko olufula z'okaleere nga bazitebeeza okuba enkyafu nti bansaliramu ebisolo ebinaalwaza abantu. Batutte akabanga nga bakunya bannannyini lufula zino kyokka ne beewozaako nga bwe baateekedda mu nkola ebyabasabibwa wadde nga wakyaliwo obumulumulu. This meat is eaten by me and you and the children. Mbadde mbimenya bumenyi amazzi mbadde sinaba kugateekamu era musanze bakola bakyusa amazzi. Kiringisizaamu lwakubanga nzisirina buyinza kubawoota. Ayimbisibwe Emilian agamba nti singa tebongera ku buyonjo essaawa yonna lufula zino zigenda kuggalibwa. Tusanze amazzi tibalina baagasalako so tubagambye singa enkya babeera batalina mazzi balekeraawo okukola. Naye ndowooza bange mulabye nti sifunye 10 naye era nfunyeyo 6-5. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV mu Kampala.